Mikwano gyange banange nzize wano ate nkomyewo kuba nabagambye okwogera ku covid ate n'okwogera ne ku kulonda. Bane mbadde nsaba mulonde bulungi nga mwegendereza. Mulonde president anaatuyamba ffe nga bannayuganda okutusalira ku miwendo gy'obujjanjabi. Emiwendo gibeere kale kyembagamba. Ate nga kimaze okuba kale tubeere ng'abaana abato be bajjanjaba endwadde zinnamutta 6. Endwadde gye balaba nti yaakabi gavumenti etuteremu kasente k'omuwa omusolo ekitukolere. Bannange neegayiridde gavumenti yonna ejja eneeyingirawo ng'ennaku z'omwezi 14 ewulira omulanga gwange etuterewo okujjanjaba okw'akasente akatonotono naddala ku kugema endwadde ng'eno covid-19. Tulina endwadde nnyingi zinnamutta mutukole nga babebi bwe bagemebwa endwadde 6 ku free of charge. Kakati naffe tubeere bwe butyo. Kijja kuwaliriza buli muntu yenna okugenda okukebera omubiri gwe okumanya nina covid oba sirina, nina obulwadde buno bwakabenje oba sirina. Mukitegeera abantu balimu okugenda nga malwaliro nga bavunze ate nga n'ensimbi ezibajjanjaba nga bamaze okuvunda nazo tebazirina. Mbeegayiridde gavumenti yonna ejja ku mulundi guno ekwatibwa ekisa. Naddala covid mutugemereko bwereere, mukozesa ssente y'omuwa omusolo mutugemereko bwereere. Muteekewo ne bwemunasaawo etteeka nti bantu bagende kugombola oba kumuluka babageme covid-19 oba babalabe just okukebera. Ekintu kye bayita kukebera banne mbadde mbasaba gavumenti ejja ekiteekanga ku bwereere oba ekiteeka kasente akatono ennyo. Mbeegayiridde gavumenti ejja ng'ennaku z'omwezi 14 15 gye bagenda okulonda ejja okulayira mu January muno eteekanga kasente katono tusobole okumanya tulina abalwadde bameka aba covid, tusobole okumanya gavumenti esobole okumanya eddagala lyeneereeta erigenda okujjanjaba abakwatiddwa libeere mu bungi ki. Bannange ebyo n'ebyo gavumenti ezaaliwo ffe nga twakazaalibwa ze twasangawo zaabikolanga. Yensonga lwaki bawandisanga abaana ku magombola okumanya nti mu mwezi gundi mu mwaka gundi bazaala abaana bameka. Era batuba tupulaninga omwaka ogujja tuba pulaningira ki. Naye mbadde mbeegayirira omukulembeze yenna naddala gwa nawulya tube gundi video yange eno ali ku mukutu giweereza omukulembeze yenna yeesimbye ku bantu 11 ti bw'oba oyiseemu n'otuuka mu buyinza nkusabye nga nsinzidde wano Germany okukebera abantu covid kubeere kwa ssente ntono oba kwa bwereere ku ssente y'omuwa omusolo. At least kube kwa bwereere Uganda evaamu ebintu bingi nnyo ebisobola okuyamba omuntu wa bulijjo okufuna obulamu obulungi. Mbeegayiridde nnyo mikwano gyange mbabuulira kino nti mufube nnyo nga bwe musobola. Gavumenti ejja bw'ebeddeze mu buyinza etukebere covid-19 ku bwereere. Kijja kuyamba gavumenti yaffe okumanya nti nina abalwadde bwe bati. Bwe mba ngenda kugema bameka abalamu abatannaba kukwatibwa. Bameka abeetaaga eddagala lya covid kijja kuba kiyamba. Okusingayo tunaagamba buli alwala nti gw'olina covid, buli alwala nti olina covid, anaafa nti covid, eyo ennyumba eyingiddemu covid. Banne n'endwadde endala nnyingi zikyaliwo mu nsi. Endwadde nnyingi mu Uganda zikyaliyo ate tulina n'empya ezifukulanga obutiko. Naye ono covid eyazze eyaleese omuggalo ku nsi yonna. Nawane Germany wentudde kati tuli mu lockdown. Ffe tukkirizibwa okutambula kilomita 15 zokka okuva w'otudde. Bwe bakusanga ng'otambula okusingawo olina okuba n'ekipapula ekikulaga nti ekikutambuza ku lunaku luno nsonga gundi. Oba ogenda okukola long distance okuva w'osula ekyo kiba nakyo owulidde okutuuka gy'ogenda okukola. Temulaba nti obulwadde bw'akabenje. Temulaba nti obulwadde bw'akabenje mu Uganda mwe kye mutafuddeeko. Abakulembeze ba Uganda naddala bakyaliko mbakubira omulanga. Mukulu Museveni ekintu kino singa wakikola kyandikoledde akalulu. Mukulu Museveni covid ono bwe yajja gwolangiridde nti gyali abantu bangi bafa ne bagamba covid wanditeereddewo abantu okugenda okukeberebwa n'omanya nti omuluka gundi gulimu omuluka gundi tegulimu bano be balina bano be batalina. Wano kiyambye ensi zino ze tulimu ezaakuledde okumanya ani mulwadde ani atali mulwadde. Uganda ekisobola. Abasawo abatendeke tubalina obusobozi babulina naye tebalina bikola. Abasawo abatendeke tubalina obusobozi babulina naye tebalina buyambi. Kakati banajjanja batya omulwadde? Ngende okunkebera n'emitwalo 3. Mumanyi nti omulwadde ajja kusigalayo ng'asiiga. Gavumenti yaffe mbeegayiridde omulwadde agenda kusigala mu kitundu ng'asiiga kubanga gye emitwalo 3 tagiina nezaaliisa abaana be tazirina ate omusabye emitwalo 3. Owulidde kukebera covid ajaga nti kanoge ebisagazi kanoge na kino kakati ekitundu kyonna kyalimu kijja kufuna covid kubanga yajja kugamba nti sifuddeeyo muliraano wa mulaba agendayo n'amubuuzaako
ngundi amulaba nga bamanye embeera yaffe y'abaddugavu bwefaanana buli muntu ajja kugenda nga yeewuwe era naye kyajja okukola ajja kusirika tajja kubulya abantu nti alina obutemu bw'obulwadde omulwadde ono yennyini ajja kusigalayo n'obulwadde butambule bumaleko bannanga obulwadde tebutta muntu omu yekka ne pulezidenti naye busobola okutuukako naddala ono covid kubanga batule bameka ab'Amerika babakutte tulaba Trump covid bamulangirirako wano omukyala Angela Merkel bamuteekako mu lockdown olwa covid England be bantu abagezigezi betulowooza naye mwami Museveni naawe buno obulwadde butambulira mu mpewo yadde tusiba emimwa yadde tukola ki yonna security tugikola naye buno obulwadde bulinganga ssenyiga butambula n'empewo ate ojja kwekanga yadde otambulireyo gy'obeera naye era bugenda kukusanga ngenda okutegeeza okujjako ndooza mu ggulu gye butatuuka obulwadde bwonna naye buno obulwadde bunaba buli ku nsi taata bujja kukwata ku baana bo obulwadde obukwata omwana buba bukukosezza kinene nnyo bujja kukwata ku b'eŋŋanda omukisa gw'okyayina mu bulwadde buno mu bantu abafa b'empulira temulimu baana bo temulimu baganda bo b'okolerera temulimu mikwano gyo naye buno obulwadde bujja tutandika n'okutta abantu bo oligenda okukkakana ogenda kulaba muwala wa Natasha nti bwamukutte nga naawe nobukukwatirayo okitegeera obulwadde bwe bayita bulwadde tebuliiko nnyini bwo mukulu president bw'obanga gwozeeko kukubira omulanga okukebera covid kubeere kwa bwereere so si kwa ssente Uganda ssente ezirina ssente ze mugabira bakusaasira ebibbo n'ebibbo muzikwateko muziteeke mu kukebera covid Muzeeyi Museveni omanye nti olina abantu bameka abalwadde osobola okujjanjaba abalamu ate n'ekirala si bantu bokka b'olowooza abalamu ne famire yo yennyini bujja gikwata ono ssenyiga mukambwe eno amaze okufufumya bonna abafuzi b'erudde eno era bamutiya bafukamira nakufukamira singa obulwadde buno bwali bubalaba bandifukamira gaa tukwegayiridde muve mu nsi yaffe busannyalaza ebyenfuna busannyalaza buli kimu buleesa omutawaana munene nnyo mu nsi yonna ekirungi bwajja ne bunyamba ne balangirirako ne Trump naye n'atuulako abaka mu lockdown ne bugende egundi England oyo wawo n'atuula omukyala waffe wano atukulembera oyo naye ne bumutuuzaako eka era mu lockdown mukitegeera nga bamulangiriddeko naye ayinza okuba nga alina kubanga yamujjanjabako yali alina mukulu Museveni abantu abakujjanjaba bo batambula bweru abakufumbira emmere batambula ebweru abantu abakuvuga emmotoka basula bwe tebasula mu State House ate ne bw'onogamba nti kati bano basula wano mu State House naye ate balina gundi eŋŋanda zaabwe relationship ze bakola n'abantu abalala omuntu ajja kujja nga obulwadde bumuluma ajja busiga abantu boolina naye kiba kirungi singa abantu babanga okukebera kwe balina kwa bwereere ne babakebera endwadde eyo namutta nze endwadde njita namutta njibala nga gundi ono olukusense endwadde eyo njibalira bulungi ng'olukusense mu ndwadde omukaaga zinamutta ez'abaana taata tuterewo obuyambi ng'obukebera abaana abato ne babagema endwadde ezo mukaaga naffe endwadde eno n'endwadde endala enkambwe zibeerenga za bwereere okukebera omuntu ate otuterewo ka medical check-up akasobola okutuyambanga buli kadde abantu bagende ku checking embiri gyabwe abantu bagende ku medical check-up bachekinga embiri gyabwe free of charge nga government yeteekamu akasente Museveni ekintu ekyo singa wakikolera abana Uganda nakati wandifuze paka luwalifudde kubanga omuntu akulaba eri obulamu aba akoze kinene nkwegayirira mukulu Museveni nga nkuba omulanga obujjanjabi mu Uganda butono abantu tebalina ssente baavu abantu tebalina mirimu tebakola naye ku bulwadde buno obuzze kuba otandikira okuteekerawo okucekinga abantu okw'obwereere ne bwoba ogenze ku kisaawe kya nnyonyi ng'ogenda kulinnya bakukeberere bwereere kubanga manya nti kisaawe ky'ennyonyi gy'ogenda oba oli ayingira muteekewo era okukebera okw'obwereere ku kisaawe ky'ennyonyi kubanga ayingira aleeta aleme kutuleetera mbegayidde nnyo mikwano gyange mbagaliza okuwuliriza akantu kano obulungi subscribe likinga akantu kange naye tusobole okuba nga mukatambuza mukatuuse ku bekikwatako nti covid bamukeberere bwereere asobole okumanya abantu bameka abalwadde balina mu Uganda so si kuteebereza buli anaafa nti kyafudde ate jjukira oyo bw'afa coronavirus afudde ekyo famire zaffe nzibu nnyo oli ajja nankwatako bwe nsisa obubi najja n'akebera oli najja akebera omutwe ffe tukebeza ngalo amaaso g'omuganda bagagali mu ngalo ffe tukebeza ngalo buli wamu kyokka olwankebera omukka tusikira wamu ng'owulidde buno obulwadde bulinganga ssenyiga lubyamira buno obulwadde bulinga lubyamira oba kamuyite lubyamira owulidde mwami Museveni bujja kutuukako mbagaza okuliza obulungi subscribinga
likinga mugende mulonde bulungi mu Uganda mulonde omuntu anatukolera okozesa senza fezo miwo omusolo nga zituyamba mu bintu ebyangungu ngebyo nziramu mbadde nsaba government ejja COVID-19 aberenga akebererwa bwerere abantu basobole okumanya we bayimiridde kuba buli muntu amutya era mujja kulaba buli muntu ngadde kogenda mu ddwaliro bamukebere amanye nze ndi mulamu oba siri mulamu nze kankuto batekanankwata agenda mangu ne bamukebera omujjako omusaayi ate nasobola okwejjanja olaba kati bejjanja basibakebere abantu bafubye okwejjanja bukana boka kulwa COVID-19 nga tesibakebere naye bwono sawo okubakebera omuntu ajja kuddayo aberenga afaayo ate ne mu kitundu mubawe counseling balema okwejajamya oli wamala okwemanya nti mulamu tajja genda wagundi tajja genda wagundi tajja genda wagundi mikwano bana Uganda abawuli olulimi oluganda mwena oba toli muna Uganda muna Kenya ne Kenya oluganda balwogera e Rwanda balwogera buli wamu Tanzania boogera oluganda muli nti na awulira olulimi lwenjogerako manya nti obulwadde gye buli naye bwe bubajje buli genda bakuchekinga omubiri gwo naye nga nkubira government ya Uganda omulanga keberera bwerera akalwadde kano kalimo okuzikiriza abantu baffe okubatukako nga tebategedde kubanga ensejja kugwa kati nga bola bajamani yonna bweweddewo jukira bana abasajja bakugu bana abasajja bamanyi kye bakola mu nsi yaabwe baagala ensi zaabwe n'abakyala otegedde era kati obujjanja bife bwe tuliko abali wano bwanjawulo mu Uganda obutasobola kutuukayo naye abaganda bagamba nti okugema kusinga okuvumula kwekuluwa okugema kebera abantu bo bemanyi omulamu ye wala atali mulamu olwo kijja bawaliza n'okuteekanga masiki zola batayagala kuteekako kuziteeka ku nnyindo mbakubira omulanga muteeke masiki ku mimwa tomala gasanga gwotamanyi n'omuwangalo tomala gahaginga muntu gwotamanyi tomala gagenda mu lumbe gwe buli ssaawa yonna buli mukolo gwawo mu bantu abangi era yeggwe buli wamu nga mugenda okwetabaataba mu bantu olumbe luno lukuŋŋaanya mu bantu abangi abeera omu n'akaleeta mwenna n'abamalawo kubanga mujjukire nti temuyina buyambi gavumenti tebaadde buyambi bwakubakebera ndwadde eno naye kati nze mbadde ngamba mu biseera bino bikyali ebibi ennyimba ezaabizibwa zandiyimiridde embaga kuwasa kufumbirwa byandigize biyimirira kwanjula kukyala byandigize biyimirira kubanga obulwadde bujja okujjako nga mutugamba nti abantu abajja okukyala mu nnyumba yoggwe oba okwabya olumbi wataddewo akuuma akabakebera buli ayingira n'omala omukebera ajja akola omukolo ogw'abantu abangi awamu naawe mwandigize mubiyimirizaako nga bwe mulaba ebintu ebyayo nayo babiyimiriza ne mulinda ne mumala okufuna okukebera okulungi mulyoke mutandika okukola ebintu ebifaanana ng'ebyo mbaagala nnyo bana Uganda mbaagaliza okulonda okulungi bw'oba ogenda okulonda genda nga tolina kiwuggwe kwata olupapula lw'obulungi olonde mbaddamu obbajjukiza nti olupapula luno mululaba bw'oba olulaba bulungi ng'osembeza kumpi naawe wooli lulabe lulimu obugundi lulimu obuntu obwo obufumiteko obuntu obwo buli mu maaso ate n'emabega ndowooza okiraba ne siru bw'eba tokkiriza olupapula lubakozeeko batyo okulukuwa ng'oyagala okulonda omukulembeze anaakujjanjaba nga towaddeyo ssente ku COVID-19 njogera ku COVID-19 bw'osanga luliko akasazeeko luzeeyo beera mukkakkamu ng'ogenza okulonda omugaye nti mukwano oyinza n'omuyita mukwano omugaye mukwano olupapula luwampadde nga luliko akantu kano kalabe kako nti sikalaba nedda kako kalabe ate bw'oba ogenda okulonda yambala masiki teweerabira masiki yo ate togenda kukwata onaakuwa olupapula mu ngalo ate bw'oba ovudde okulonda manya nti yakwadde olupapula mu ngalo tuwasuze naye ddayo eko onaabe mu ngalo ne sabbuuni era mbadde nsaba abagenda okulondesa abo bateekewo sabbuuni n'amazzi ne sanitizer abantu bano bamala okusuula olupapula kubanga amuwa olupapula yaluleese na bikiti babamanyi bibirina kakati oluva eri okulonda anaabe mu ngalo atambule agende ewaabwe masiki ku mimwa naaba mu ngalo ng'olonda olonda omukulembeze anaakujjako ekizibu ky'okuba nti bakeberera bwereere eddagala okusinga okuba nga bagamba nti gundi afudde covid yetemye covid alubejjeddwa omusota covid azadde omwana n'amulemerera covid buli muntu yenna yenna covid mbegayidde bw'oba oddayo naaba mu ngalo ku mazzi agali awo ku pooling station ate bw'oba osaba akapapula kasabye muntu bulamu omugayira bayo munnaye mukwano kano kaliko muluza kano mukalawe kali bwe kati osiru yakakona erudda n'erudda kakati omugambe nti mpa akapapula akala bwakakuwa ddayo kasuule kano k'omuddiza kayuzeemu tokamuwanga kalamba kuba bw'otokayuzaamu tomumanya tomwesiga ayinza okugamba nti gwe lowooza mu mutwe gwo wakuweeredde akatiikingeko n'alaba oba onookalaba oba taakola bakutesitinga olowooza tasobola kukasuulamu mbeegayiridde mbaagaliza okulonda okulungi mukama abampeera omukisa naye nga mwewala covid-19 mugende nga musibye emimwa balimo okuzeeka n'obudde okuyitako genda ne masiki oba togirina funa akatambala kakanina obulungi kasibe ku mimwa kubanga obulamu bubwo bw'oyamba engalo zo tomala gasanga muno twabulangana dda kati tuzze kulonda naye gundi londa gundi engalo kwa ekifuba jangu no mbaagaliza okulonda okulungi